Omusawo gw'omugagga Hajji Kizito Ishaka omusobozi w'emmwaanyi gwe yawaabira omuyindi Hajji Siraahi Jaliwara ogw'okumubbako emmwaanyi guzzeemu okuwulirwa mu kkooti enaka ebadde ekubirizibwa omulamuzi Joyce Kavuma. Omusango guno gubadde guwulirwa omulamuzi Flavia Nasuna atali omusala kino era ng'omulamuzi Kavuma abalagidde okudda mu kkooti ng'ennaku z'omwezi nnya omwezi ogujja okusobola okunnyonnyola n'okwewozaako ku musango guno. Kizito Ishaka alumiriza omuyindi okumubba emmwaanyi ezibalirwamu obukadde 12. Vunaana nabbibwa emmwaanyi zange mu 2012. Ye Hajji Ishaka oluvannyuma lwa kkooti anyonyodde omusasi waffe engeri gy'abonyebonyemu n'omusango guno. Abajulizi buli lunaku buli lwe baŋŋamba nzijja nabo mbaleeta kati omu ava mbaali imagine naye oyina transporti biki ebyo byonna nsabe kkooti ebeere nga omusango guno eguwulira mangu. Asabye omulamuzi amuyambe akole ku nsonga zino mu bulambulukufu era nga n'abajulizi be banyonyodde. Twagenda okwebalansinga nga tulaba emmwaanyi tezikola ki tiziwere emotoka olwoba Hajji yalina emotoka bbiri ezisomba emmwaanyi kati naye yaleetanga nga motoka luusi ng'ataano n'endala ngaffe tukola ki nga tupiima nga zigenda zikola ki nga tetumanyi mbu tezigenda ki wa Hajji. Ne Hajji Siraahi oluvannyuma ayogeddewo naffe ku nsonga eno ng'alina abajulizi be n'ategeeza ng'ensonga zino bwe zirimu empalana n'effitina y'emirimu. Business issue. Ali mu fitina bali bandoga bali banzita na musajja kuba nti Katonda amusitu musajja amutwala ne India namujja ne sente ze nnyini zaayina Katonda yaziisa ku musajja ono tetuina kitufuna mu bintu bino naye Siraahi tagulanga kumwaiza Kizito olw'ensonga Sebitosi ye yali omukozi wa Kizito ujue na balancing ebintu bye byonna kakati lekera ndi ono omukozi wa lekera ndi Joseph Innocent Senfuma ne Debula Namutebi bakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.